Thank you.
Tafia Fata Lu Basu. Nati Savala Baita Basuda. Bravo. So family day of Fuke Songeda. Family day of Fuka and Songeo. Nina Utoa. Nina Watoa. Nina Gabina. When he calls me, I
Thank you so much. Okay. Ladies and gentlemen, Ogenda Funa, it is time to. The problem in the house. My sister, we know. We have to go to the general. Management yang
Eno ino musango. Era tugenda kuboza fani bara basi ya tuisi kumukole intewe. Na imbali sura kujeme ya mkama wangi. Wanuwaka tujia kubi wazee. Mwela linyo ukukiriza mweleza katonda. Kubanga njaka lukuga ama pasta. Bino vyo watu itamu. Vyo watu itamu. Oba ntalo baba liba kuruwana baba gara kuhimuzi kachintu. Oba ndo ino kubi itamu. Usuburo kufuno kujulizi ufuke jene na ya kumite. Abanji balo uze chivate chintu ni abantu imitwe. Nga abagobelezi bekamisa. Balo uze antiko kuba muzea ulese montepe mbo ina kusanga chwende. Ya ino mulimu kwe kati oba ndo likululimi wakati uotu sota. Chochechikendo kama sama sumba njuri generali ulabu isi mubili ya David Dabu yukayo kimia keta kada kalima baka mpande pada maulide na imbyo limba na umana wa Prince Joe Paul Kafero ne mbalu itakula nama wafumia video na yewe wanaru mazale basi ima ne bape njimba mbili nzide mweza chitavi basi imi nechitu nchikulia ele njimba zezi mungu zino teka yu Thank you.
You must send the shadow for Zion. They will not have a
Yeah, that's cutting.
Shamsudi anamusaba maji nukuka. Wabakiswa mani nina musaba maji na ati. So hapa, bana yeshimi weba lemu uhatuwe. So mwale seka wama musaba sudi ya. Ne uyuwe seka lemu kwa lawe. Nenge na kuwa na unya. Tuke na uwe. Kaposa. Nenge jena funga kuwa nukwe genyesi tegira. Kwanza soko kura. Kwa ina kativi wa mambo mtu ni kumashi. Nga jie kura wa kukuza nyumida mwenyeshi. Leo kutikuwa mwaso kukura na gamba. Kusa nyumi mkata chumba. Lena kukua kukua kukua. So niba sami awa sumba. Mwewa ni mimi yao. Awa weza. Maitu yonge nuwa. Abasumba abalala bonna batya
kyemukikirize mukigaane mukiraba abasumba abasigadde bonna baja bonna mikwano gyange buli musumba gwemumanyi ow'amaanyi mukwano gwange olunaku sizirya nga songedde n'abasumba bawera musanvu ab'amaanyi mukibuga naye tebakkiriza kumpaayo wadde chas emu wezi okwogerako mu kyakyezi zaabwe oba ku tipi zaabwe munzikirize ne kaba mbayiseewo simulumba bagambye mukwano gwange abasumba ab'amaanyi bonna balina tipi ne radio naye temuli akkiriza nze sisobola kutwala nnaku bbiri nga sogeddeeko na musumba wange gwe mpita pasita Bugingo naye otya lwaki atayinza kumpaayo tipi yo wadde seconds ebbiri ekana niwali bwe nkulabanga ku kekyemu bweki nkutwazambwa lwaki kana nija kulekansamu ekyobatya naye nebaza ti omusumba pasita jeko akkiriza n'ameeta mukyakiwa nomukikubire kua ekyo kiraga ki tiwamaanyi kitaffe nga tannawumula yaliwo wano nga musumba naye abasumbako n'empale zaali zibatanganabulati tewaali muntu amwenkanna ku mutwe gwe yalina allah bwe yali yakola nakuba mujjwa bwe yagenda bwati muli basse ekikkowe ne batamanya nti ate embwe zaalambwa tebaalimanya nti waaliyo empaliwaga nga ye musumba wafeje era mulaba akola ebyo yennyini kitaawe ye yali akola olwaleero mundaba wano badde siri wakujja ab'obuganda mbeera bizi kale mutulya nakati badde siri wakutuuka kuduka nga muganda wange oyo oyo nondo wange wakuba kati yemukulu wange olw'ensonga engatto ze yayambala yabakulu wange naye nga mu myaka abeera mukulu wange so badde siri wakuba wanopaka emikolo yonna gibere naye nzibuka olwakadde nembaako gyeninokutukiza ebirala nebirala nebirala nenakwebaka esaawa kumi ate kubbiri nzituke embeere nga ntandika okusabira abantu bange abantuukako eri okubasoma ebitubwa nabwekityo nyongera okwebaza musumba wange ejjengo oba musumba waffe ejjengo olw'obuvumu bwalaze aboluganda abasinga obungi tetuli wano tetuzze wano kubeera nti tusabira wa la tuzze olw'omukwano gwe twalina ku kitaffe oli ate nga tulaba n'omwana gwatandisa okula ku mukwano abanga akutaga omukwano ne tusitukiramu ne tujja bambi muto wange oyo mumusaasire emirundi 15 omulimu guno gwe tulimu mu kisaawe kino kyeyayingirira ku myaka emito kisaawe kyamaanyi bannange omulimu gw'okusabira abantu gulimu amakubu netogalabanga muli enkonyogo muli ebizinga ebintu bingi ebitutuusibwako fengeera abasabira abantu naye nga mweyeyogatulimanyi ndi laivu ku tiktok esinga wano ddalasingawo mabafiiso eka abantu abagenda mu miliyoni y'abantu ndi mu maaso g'abanamawulire kamera yonna zinkwata nga nkimanyi bulungi nti ndi mu chaki era eyabalokole naye muganda wange musumba jengo ogenda kukuwulira olunaku olw'enkya
Naga, mau baca wajib untuk muat di kuangnya. Nanti kita kumpul dengan
Thank you.